Mama. Naganye leka wange. Todamaje enkoko naawe. Leka gange wange. Twamu amalo naawe. Nze nali nkuyamba buyambi nkumanyiiko ki? Ekyakugambisa Moses nti ayagala kufa kyekyaki? Kati mbuulira okuva lwe wamuwa ssente yali akoleddewo ki? Kakati oyagala nkole ntya? Kikimanye nti Moses yakubba. Nze Moses tasobola kunziba. Ezange ajja zimpa. Afadhali siddayo wa Bbiiru naye nga ssente zange alina ozimpa. Ebyo biveeko mwesonyiwe. Mpozi ng'oyagala akuzze mu kyalo. Nze zange ajja zimpa era byabba mmwe. Mpuliriza bulungi. Togeza n'omubanja Moses. Nze kuzimpa ezange, tayinza kuzimpa. Abba atera abba mmwe. Naye nze ssente zange tasobola kuzimpa. Kati awo gw'omanyi. Ate tojjulira. Kuba kye mmanyi ayinza n'okudda. Ngambye wanziba mpa ssente zange. Njagala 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 ssente zange. Sitagala kigambo kya njagala ssente. Abaye, njagala ssente zange. Abaye, njagala ssente zange. Mpa ssente zange. Mpa ssente zange. Mpa ssente zange. Abaye, muje munyambe. Mukwate. Mukwate yakute eddalu. Simulalu. Nze ndi mulamu. Uno mulalu yennyini. Nze ndi mulamu njagala ssente zange oyo mubanja. Labayo, yiga. Ono mulaba, niwe waffe ku kyalo ono nze namuleetawo. Yamala emyaka 10 na bulijjo nali mmanyi yawona eddalu. Nze siri mulalu, yiga nze siri mulalu. Mukwate. Nze siri mulalu njagala ssente zange. Ape ssente zange mubanja. Mubanja oyo namuwola ssente zange. Emiguwa. Njagala ssente zange nzibe. Emmotoka yange wagiri muyiga. Nyambo nyazika sigera ku lwayi waffe siwala. Mutwale mulekeyo nga bamujanjaba mukomewo. Abalimba nze ndi mulamu. Mulalu, bagale mulalu nze Yamwayo. Njagala ssente zange. Munyweze. Ayinza okukwasa endala bamuzaabadde batusasula. Njagala ssente zange, mumpe ssente zange. Muteeke mu bbuutu. Nze siri mulalu. Bampe ssente zange oyo mubanja oyo. Nze mubanja. Leeta emiguwa. Chair! Chair. Chairman. Ani oyo? Oyeyo. Chair. Chiwa. Chairman. Wanje. Soko olumpe. Kati mwatuse waabwe omuwala. Njala nkula kasijja kansaza nzenna. Ne kanfuma nfuma. Mu bakulu bannange. Nagezaako okuba nti nkanenyaako. Ne kanfuma. Nange nenkalangira. Tugira okubba enkoko yange. Ne mmwe kumwe ababiri. Sisaayo kyange. Kati lwaki? Kansubire nti wakagambye nti nze nagamba. Ekyo saakikagamba. Ekyo saakikagamba. Gwe chairman. Kati ebyange bituuseewa. Bonna babbi ne mutabani we. Yangamba kunoonya kuno ettaka kuno ku kyalo. Ate bajja mpitako bisi n'atambula n'agenda. Ate naawe lekera awo okujja ng'onzungazungirako. Mose. Leka kuntwalira mu kyalo naawe mu bbutu ya motoka bw'oti. Twogera bya kisiru. Kale Mose wanjigiriza emmotoka n'ongamba ngenda kudda mu kyalo nga nvuga naye laba gy'ontwalidde. Kati ebya ssente tubiveeko, ssente zo nzikusonyiye zikulekedde. Kati gwe ntege eno obwantegewo. Oyinza otya kunswaza nti nakuwa? Ssente zikulekedde bbiri. Olaba olina ssente mmeka ze nsobola okubbako? Kati laba mazima ddala kati nzija kunna emigwa, laba onsibye emigwa nze nna gye nnuma nsunula. Dayirako. Nina okuzza mu kyalo. Yani yabaleeta mu kibuga? Chairman ne sister we. Kati nno njagala kakasi. Bwe mumaze okuzzayo mu kyalo kati nkutwala. Oluddako ndeeta bbiiru wiiki ejja. Kati nno nzijjako eno. Mozi. Toddamu ebyo. Ojjukira otya bulungi bwe waliko omukyala lulinga twakewasa. Ng'onyirira nze nakulaba n'esabbalala naye wafuuka nga kasasiro. Oyambala ne kugomasi n'enkubagana naye Katonda ganyabo mbugubugu. Ng'ennyama ogirirako eggumba n'akabebe naye katuusaba nnyabo nkugayire. Olaba n'omuceere ogutaserera ogulya guwandagala. Oh, n'obwongo bukuze bwe tuba tutambula bumanyi okuwuguka ndabamu akataala. Tukolagane nga mukwano lw'okwanye nange nkuula twesasule. Bwe kyetaaga nga bw'oleeta ekiwuka kyo nange ensomba twewerebe. Kitambule nga bw'obeera mu bbaala nange muloogi bangalike. Yakantawanya okwokya. Amazima ga Katonda nyinza okuba oba ndi mubezi bulaguzi. Maybe malayika oba ekintu kyakindiko ku nankani either malayika oba ki. Kubanga bani akakulowoozaako. Funa akatebe genda weewa akatebe kakali. Togenda kutuula. Okay. Olwose n'ojja mwana wange. Ekyalo kinnemye n'ebizibu bikutya ku nsi mene bimanya. Kika kina gwe newunaganyako najjukira ndi ndeka. Era bwezze ne mpulira ku ssanyu. Ekyalo kimpala n'okukamala mwana wange oli ntemyako n'omutwe gwe. Olaba ne chairman yennyini, chairman mukoddomi wange yaliko okumpayiza nti nabba enkoko. Gw'okubba? Nze nkyali enkoko. Gw'okubba enkoko? Omusajja wakati nsaza okubba enkoko. Jjajja olugambo jadduulira eyo lungi nnyo mwana wange. Otegedde. Otherwise muli mutya? Ondetedde kaki? Ndeese ntege. Ntege? Ntege yagwa eddalu. Ntege? Jangu omulala. Ntege yagwa maama ntege yagwa eddalu. Ntege yagwa eddalu. Njaga. Njaga. Njaga namulabanga amaaso mamyufu. Nze namulabanga. Katonda wattu. Ntege. Ng'omusibye nga mbizzi. Ate wattu n'agifaanana n'ogifaanamu. Anti munne gw'olaba oyo ayeesiza emmotoka z'abantu mu kibuga, abantu bakuba amayinja, talina kyategeera. Mwana wange akuswazizza nnyo e Kampala. Era emisango gye nnina eyo. Ate ddala omwana munne ng'oligudde okyali Ntege. Ng'olabye mwana wange. Ntege namulaba, Ntege yatandikawo okunywa enjaga nze mmanyi amaaso gange galaba era gandaga ow'enjaga. Muzeeyi wa Kadaala oyo mutabani wo mubanja oyo. Enjoga ekulaga nti n'eddalu likuze. Kate kubanga byagwa byonna byesuuse bwesuuse. Kaakati gwe Moses akubbe. Akubbeko ki? Wumba ya usiku. Gera wone bonnet twali wa chairman nti omundekera wanakutwala. Embuzi ngenda kwangwako? Twali wa chairman. Nze sina budde. Era nga bulijjo. Era nga bulijjo tobona budde. Omanyi ono ekiwo ge nagamba alina ettaka. Ettaka? Ettaka liti. Wangamba noonya ettaka nga oyagala kuzimbako essomero ne wooteeri. Nze? Iye. Werabidde. Ekiwo. Siyatugamba. Sibyogeranga kati nze nzimbeera wooteeri n'essomero ku bintu birina mu kibuga. Gwe bitugamba. Kale ne wooteeri zikola. Wangamba. Faawo naawe werabidde. Nze nno ekindese si kirala. Ndese entege, entege yagwa eddalu. Ntege? Ntege yatuuka mu kibuga neegatta n'abayaayi n'anywa enjaga. Ntege mulalu era mukomeza ku kyalo. Mumumanyi, mujye mulabe. Kiwa, nange kyamukolera. Kiwa jangu. Mukomezaawo. Ntege gyegigawanyo yaki? Nze siri mulalu kyeyama. Yandigambye atya? Nze musumulule. Ekyakunywesa enjaga kyali kiki? Ono mubanja ono. Akalira manja ekyo nga bw'omulaba. Oli wala watondo banja ono banja. Laba ina bw'afaanana, laba laba ebigatto, laba ebigere. Laba. Mulabe. Ntege enjaga kiwa nnyo yaki? Kyama nze siri mulalu. Kalira manja ekyo ono. Ono yansibye emiguwa. Laba ina bw'afaanana. Stop, tomujja. Musumulule. Kati omulekera wano ani? Omulekera ani? Ekisooka nze sirina ddwaliro. Nze nyina ddwaliro gw'omulekera wano. Nze nyina ddwaliro wano gw'omulekera. Oyo mubanja. Twala omuntu wo, omuntu kiwa. Amutwale. Chairman, gokola bw'oti gw'osumulula. Omuntu ngale bannange. Chairman, kati gwe wanyoye enjaga wanyoye yaki naawe? Omuntu alabika nga ategeera. Musumulule tumusumulule. Ugambe siri mulalu. Ekyamunywesa enjaga kyali kiki? Siri mulalu. Naye osumulula nga weetegeka. Musumulule. Abalalu bamanyi. Musumulule mbabu. Oli mutya? Bulungi muzeeyi. Sibyeta nno muzeeyi. Ffe nno mmwe tuli mu mbeera eteri nnungi nnyo. Ebyekyalo bimanyi. Ebyaffe byakwegayirira. Nakulima. Magumba manafu okula tukwagala okukula n'ebyo tusangamu byebyo. Kaakati muzeeyi. Essebo. Ekindeese wano nzize mbuliza kwe kumanya nti gwe taata wa Moses. Tebakulimbye. Moses omugagga. Nze taata we tebakulimbye. Oyo omugagga wano bambuuliza mu mitala nga 10. Bangi bajjawo wano nnyo nga bajja bambuuza ne Moses aba banoonya emirimu. Kandooze ndabo oba oli ku bya mirimu. Mbadde njagala kumanya nze mbuuliriza. Mwagala kati aliwa abadde wano kyazija sigoni somewhere alina omulalu gwatutte alina omulalu gwatutte wa chairman akomawo alina munne babe naye e Kampala bakola emirimu gyabwe bwe yatwala amuyambeko taalo eyo omutwe gwatabusetabuse ayinza obutalwayo mulindeko within 30 to 45 minutes ajja kuba akomyewo ate mulindeko bambi. Nagambe 30 minutes to 45. Naye even 20 ziweze nga akomyewo. Manja simulungi ku time. Kira munna ali wano akulinde alaka business partner. Jangu twala mwogere business yammwe. Tuula, tuula. Terina bwe nsiibye Mozi. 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 Nkuwa emmotoka zange kuzooza odda mu kivuga buvuzi. Sirina byatunswaza Mozi, nkuwa emmotoka zange kujoza odda mu kuvuga nvuge. Soogera ebyo mbadde ki? Amafuta ago nteerako ssente mmeka? Sikuswaza mbadde ki Mozi? Eno gy'ololeza emmotoka. Nawe tugiye kulabira ng'omusajja kati ekikuleekaanyaawo. Mmotoka nzikuwa kujoza odda mu givugiza. Leka naawe okugenda mu masanyu go. Eno kati olwo olikoza mmotoka. Eno gye bagyoleza. Ono mukwano gwange mumanyi. Naye kale bulijjo mmuwa ku mmotoka zange ngira bw'omanyira abantu bakolagana. Naye kati ate sitegera kyakumye eyiye. Atwalize mmotoka simanya gy'ayogera. Ompe emmotoka Bulijjo gwe mmotoka zange. Eyo emmotoka wateekako n'ekikulu. Lindako muvubuka mwajja mu bulungi mujje muge bulungi. Ensonga teri lwaki muba muyomba. Munno aba akuyamba omuntu akuba n'okukuba ku mmotoka. Mutwale ng'ekyatika. Tewali nsonga ki tumala gekalamula. Ono wooli usibwa mu waffe. Otegedde. Mulinde emu nayombera eyo naye tutugira. Omuntu akuyamba n'akuwa emmotoka aba akuyambye. Naye kakati. Muzeeyi nkubulire. Ezo emmotoka muwa kujoza. Eno gye booleza emmotoka eyo. Wuliriza gwe. Mbalayimu bbiri ng'ovudde wano. Ogambye otya? Mbalayimu bbiri ng'ovudde wano. Tambula ogende. Tambula ogende. Mmotoka zange ng'odda mukuzikiza. Mmotoka zange. Mwana wange, mwana wange. Sina mwana. Moze kwata sente. Muli baana mwenna mbazaala. Kwata mafuta sente z'amafuta. Lindako Moses. Wakwoza mmotoka yange ng'odda mukuzi. Mose. Ng'odda mukuzi. Kwata. Kola bw'oti mwana wange mpa mwakadde njugire muli baana mwenna mbazaala. So ensonga sibatebuuza. Mose. Moses. Nti njagala kumanya. Lindako tata kuwulinga. Nange by'okuba nkisansudde. Mose muli amazima kitaawo. Mmotoka eno y'ani? Yange taata. Mmotoka yiyo? Mose eyo mmotoka yiyo. Olina n'ekikulu kyo kiwateekako. Yogera amazima mmotoka bajja kukutta. Mose, eyo mmotoka yiyo. Eyo mmotoka yiyo. Olina n'ekikulu kyo kiwateekako. Olina itawo itawo itawo. Kola bw'oti. Itawo sagala nakumma. Kola bw'oti. Tolina byakola. Sirina byakola. Mose yogera amazima tugende. Go listen to me. Sirina bya listen. Muvubuka. Sirina. I'm an old man, please. Sirina, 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 sirina. Listen to me. Itawo itawo. Linnya linnya linnya. Sirina bya sirina. Kola bw'oti muvubuka. Sirina kye ŋŋamba. Kye Kola bw'oti nze nga ndi semutawala. Sirina. Ndi musajja omukulu aliwo batabaganya. Wuliriza mbuvuddeko bye binnaakano. Ndabayo Katonda wattu. Can you position to me? Ndaba kukola bw'oti. Bannange. Ŋŋamba Katonda wattu. Mose bamututte. Moses. Moses. Omusajja omukulu abwempemuka ku kyalo kuno. Yuda Tadewo. Moses bujayo muluja mmotoka. Wakadala wakadala wange ampe mukye ku kyalo. Ekyalo nkyetondere ntya. Obwongo bwange bumbaza kalina kugenda kwerunda kukola ki. Bulijjo Moses ayinza okuba na bw'asula. Nalinnya bisooto ku mitwe gy'abantu. Wakadala. Ekyalo kinnemye. Enkuyanja y'abantu neekuŋŋaana nga bakuba Moses okukuba emmotoka y'abandi zalowooza. Back in the innocent days, there was a young cowboy who was in love with a Mexican girl. Only she didn't know it. And he would watch her as she walked by, and her cotton dress would dance in the wind, and her eyes held the stars. Now she was the most beautiful thing that cowboy had ever seen, sent down straight from heaven. But he was afraid he'd never win her heart because of some family scars left by the range wars. But oh, how he loved her. Senorita, passing by, pardon me if I stop and ask you why. Senorita, could it be someone like you could love someone like me?